Ampuliriza omulungi, nkwaniriza nate mu katabo kaffe Olugendo lw'obulamu n'Essuula ey'amakumi 24 ennyanja emmira eddirira esembayo mu katabo kaffe kano. Wabula nga tetunnawunzika katabo kaffe, kansooke ntwale omukisa guno okwebaza mwenna abatambudde okumu naffe ebbanga lino lyonna, okuli munnange Salaama, mwannyinaze Prusi, mukyala Morini, mwami Fred Buyinza, Bright, munnange Keyu ne Julius, na bonna b'owangala nabo era bwe muwuliriza. Kosa ne muganda wange oli owa channel ey'obutabo bw'Oluganda Jolo Mugume nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Namwe nabe soogeddeeko olwaleero naye nga mubadde banyiikivu, Mukama abasasule musera. Anti omanyi bulijjo bagamba nti n'entasiima ebula agiwa. Ebyo nga bwe mbimaze munzikiriza ate nsooke mbajjukizeeko we twakoma mu ssuula eyayita ey'amakumi 23 ennyanja esesema omuntu. Omwo oluvannyuma lw'obudde okukya nga munnaffe ali ku lubalama lw'ennyanja kwe yali asuze, tulaba ng'asalawo atuuke we yali awulidde ekyakeesa kikulungutana. Era wano we yasanga omuntu eyali afaanana eyafudde, wabula oluvannyuma yazuula nga yali akyalimu akalamu, bw'atyo n'afuba okutaakiriza obulamu bwe wadde kyali kizibu nnyo. Ng'akyalimu olwo ate tulaba ng'alengera n'akaato akaali kakubwa amayengo nga gakoolekeza ku lukalu ku ludda gye yali. Era wadde eby'okukawungula yali tabimanyi, naye kaamuwa essuubi. Ng'akafunye tulaba ng'asalawo amagezi afune enkasi era eyo gye yawonera ggoonya ezaali zimulidde. Mukama yamuyamba, oluvannyuma n'afuna ekibaawo kye yakozesanga enkasi, bw'atyo n'ateeka omuyi mu kaato naye n'akabuukira. Era tusembayo ng'atuuya n'okukajja mu kifo anti yali tamanyi ngeri gye bakawungulamu. Era we twakomera ddala ng'akasimbudde oluvannyuma lw'ebigezo ebingi mwe yali ayise. Ndowooza nti ngezezzaako okukujjukiza obulungi. Nabwe kityo kankusaba onzikirize nve wano wennyini nkwongereyo n'Essuula ey'amakumi 24 ennyanja emmira. Nga naakayingira ennyanja akatundu si kanene okuva ku lubalama, ebigezo mwe nnali mpise byali 1000, naye nga mpulira binkugudde era nga mbulawo katono okufuuwa oluwa ng'atuuse. Neeyongera okusensera ennyanja, naye natuuka nga n'agagobya enswera olulimi sikyagalina, wabula nga ne gye njolekera nkyalengera amazzi gokka. Nasalawo nsooke mpummulemu male okusaka ku maanyi ndyoke nziremu okweyongerayo n'olugendo, kuba nali neewaddeyo nga nnina kugenda. Nga naakafaanana awummudde, ate nagenda okulaba ng'amayengo geeyongedde ku nnyanja era nga gakuba kwagala kunziza gye nva. Wano we namanyira ng'ebyokuwummula tebirina kuba kitundu ku bye nsaana kulowoozaako, bwe ntyo ne ngattagatta otwanya otono twe nnali nkwasizzaayo nsobole okweyongerayo. Wabula nga naakava we nnali nsazeewo okuwummulira, ennyanja yayongera okufuukuuka ng'embuyaga eri kuli terojjeka. Era nze wano we natandikira okussiza okumu okumu nga ntegedde nti obwange bukomye. Nga nkyalimu olwo nagenda okuzza amaaso ku mulwadde wange nga byasobye dda era ng'okufa kwamwesoose. Olw'okuba nali nategedde ng'afaanana okuba nnyini kaato kano, nali nkakasa nti obukugu abunsinga era nanyiikira okumunyeenya ampe ku magezi, wabula nga mu ye temukyalimu wadde akatununsi.
wabula mba sinnayiiya kyamagezi kirala, ejjengo ne likuba akaato kange konna ne likajjuza amazzi. Nze yali tamanyi wadde okuwuga, natandikirawo okusoma ey'okufa kuba kaali katandise okubbira wakati mu mbuyaga eyali ekunta ebitalojjeka. Nga nange sinnabbira, nasumulula omugwa ogwali mu kaato kano ne ngwesiba mu kiwato era ne ngusiba ne mu kyeyali amaze okufa. Anti nali mmanyi nga ye nga tekikyali kyangu kubbira bwe ntyo, nga ndowooza nti ekyokumwesibako kyakunnyamba nange okusigala waggulu. Kuno nagattako okumwenywezaako ng'olukokobe, era eryato we lyampunzikira nga ku ye n'eripye nga kinyira. Amayengo gaayongera okutukuba, wabula nga gatuzza ku ludda lulala olutaali gye nnali njolekera oba wadde gye nnali nva. Engeri ennyanja gye nnali ngiyingidde ekiwera, nali mbuusabuusa oba amayengo we ganantuusiza ku lukalu n'aba nkyalimu omukka, anti mu kaseera k'ebibuuzo bino nali ntandise okunywa agataali meeyagalire. Oluusi ejjengo bwe lyankubanga ne mbulira mu mazzi nga ŋŋenda okulwana okuzza omutwe waggulu ng'omukka mbaka mubake. Nga nkyali mu kulwanira mu kkutiya ntyo, nagenda okulengera amaato amalala 3 era we nagalabira nga tegandi wala kiyitiridde. Naleekaana nga nkoowoola abaagaliko okunsuula omukono, era nagezaako n'okuwanika ogumu ku mikono mu kaweefube w'okunyikiza bwe njoya obuyambi. Wabula wakati mu kuleekaana obutasalako, amazzi mangi gannyingira mu kamwa, wamma ne ntuuka nga n'okwogera sisobola, mpozi okukotyonkoka ng'atugiddwa akagumba k'enkejje. Ate ekyayongera okulebeza empina, mu kaseera ke kamu n'ejjengo eddala eryali ery'amaanyi ne liddamu ne linkuba. Lino nno lyantagaza bya nsusso, era ekyavaamu kutamulambo kwe nnali neekutte. Mpozi ekyasigalawo okugunnyungako gwali mugwa ogwali gwanywedde okuyitiriza. Oluvannyuma lwa bino naziira wakati mu kumirwa ennyanja nga mpaawo kye nkyayinza, mpozi okubbira ng'agenderera. Era omutwe gwange olwabulira mu mazzi, nange ne mbulira kyenkana mu kufa nga mpaawo kye nkyategeera. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde Essuula yaffe etabadde mpanvu nnyo, Essuula ey'amakumi 24, ennyanja emmira. Bwetyo bwebadde mpaka omulundi ogunaddako, era bwe tunaakomawo n'Essuula yaffe, Essuula esembayo mu katabo kaffe Olugendo lw'obulamu, Essuula ey'amakumi 25, amagombe gansakira obubudamu. Atakuumira mpeera abankuumire, tusisinkane olundi ate tulabe biki ebyaddirira. Mubeere bulungi, mweraba.